Ani gw'owogganina mukazi gwe, lwaki onjoga okutuuka awo? Kati ate nkole ntya? Toliiwo. Bwe mba siriwo ne nkugamba nti tandika okufumbira omusajja wange emmere. Ah, wali mukwano gwange nga naye mukwano gwange, ekyo okimanya. Nkwasa. Wulira omukazi ono bw'ayagala okummanyiira. Ne bw'okomawo Nze mbadde era njagala nsooke mmale wiiki endala 2, nsooke nkomewo, naye nze kyenjagala kya butaddamu kukola. Oba obadde okikola ng'ofumba, nkwegayiridde kikome. Bireke eyo, engoye zonna nja zisanga, nja zooza. Ebintu, emmere tomuwa, muleke. Ekizibu ky'ofunye, mwana muwala, kankikugamba oba nnyabo, nti oyinza n'okudda era n'asigala ng'akyali ayo, kubanga byenfumba abiwoomerwa. Kale wulira kano akakazi akayimpa wange. Fulo, kwegayiridde nkusaba ekintu kimu, sooka ove ku mwami wa munno, omwesonyiwe. Simuliiko, simuliiko, naye naye Omanyi kyekitegeeza omukola? Abakyala oluusi tunabamu nga twagala abasajja bajje batwegayirire. Kati omusajja naddala kyokunneegayirira nga oyo amuwa emmere gy'alya n'okumwoleza engoye. Kati lekerawo okumuwa emmere anti. Anti era yazindekedde. Kati nkole ntya nga sente yazirese? Asula enjala. Nze gye tubadde tupangisa, gye tubadde tubeera, waliyo omuwala bamuyita Fulo. Fulo ye mu byabasajja, mu kubba abasajja b'abendi yeekanta. Musajja gwalaba, buli musajja gwalaba. Kati baŋŋambye yafumbira omwami wange emmere, yamwoleza ebintu, yamwoleza engoye, yakola ki. Oba mwami we yamugamba? Kyesimanyi ekyo. Naye kati mbadde nsaba kuntaasa, ondabulire, onkubirireko ku Florence, omulabula, omugambe ebintu bino saagala kubitwala wala. Gamba nviire ku musajja. Nze ekyokubeera nga navuddeyoko nennoba tekitegeeza nti ki namugambye adde ewaka wange akole ki, afumbire omusajja wange emmere, kuba tulina tubadde tukyalina mu nteeseganya yakola ki, yakuddayo nzireyo ow'omwami wange. Naye baŋŋambye yali mu kufumbira omwami wange. Nkugambye ali wali yeeyisa okufa obufu, naye nze njagala omundabulire. Oyagala kumulabula? Mulabule, mugambe bw'aba tayagala mutabukire, ave ku musajja wange, amwesonyiwe. Ani, Robina? Wangi. Oba bbaawo, bbaawo ye wayogeddeko naye ku nsonga eyo? Lwaki tomaze otutuulako ne bbaawo nga tetunnamukubira? Badde sinnayogera naye. Kale wakati nze tubadde tuli nteeseganya byakuddayo n'omwami wo. Ng'ebyo ye nze sirimugamba. Kati ate baŋŋambye Florence ali eri akola ki? Yeekejja. Kati ye tabiŋŋamba, omusajja ye tabiŋŋamba, naye banneiba baŋŋamba ali eri yeekejja. Kyokka eno ali mu kunnimbalimba, ayagala kukola ki, bunzireyo. Kyokka ate eri Fulo afumba, amufumbira, amwoleza. Ayinza okuba oba amuwaayo akasente. Soboka nga lwaki amwoleza? Era ye yamwoleza, kuba ye mumanyi ku basajja ba banne. Lwaki ye yamwoleza? Lwaki? Kuba waliwo omukyala abadde nga ayoza engoye, atwoleza engoye. Lwaki sigwawa nayoza n'ebintu namufumbira n'emmere? Oŋŋambye mwami we bamuyita Kaaya? Ono ye Fulo, eh? Wangi. Nti ono ye Fulo? Eh, ye Fulo. Mundabulire, mugambe saagala ntabule. Mugambe saagala ntabule, ave ku musajja wange nga sinnaba kuddaawo. Fulo wamukubiddeko ye? Wangi. Fulo abadde wamukubiddeko n'obimugamba? Ambadde sinnamugamba. Kati gwe amawulire ogajjawa? Waliwo awo neighbour mukwano gwange. Yagakuwa? Naŋŋamba. Naye nga tannagambako nti oba beeyagala oba ki? Kale badde tannaŋŋamba, naye era kati omuntu omukulu bw'agamba bw'ati, era tomanya kubeera nagamba like abantu bano waliwo ekiriwo. Waliwo ekiriwo. Kale tovaako nno, kankubireko ku Fulo tulabe. Kale naye. Hello. Fulo. Wange ssebo. Gyebaleko. Kale ssebo, naye gyebale ssebo. Kale obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Tebulina mutawaana? Ssebo. Kale nze bampise Kadima. Ndi ku Beat FM wano, ekintabuli ky'omuziki. Ssebo. Nga waliwo omwami Kaaya, omumanyi? Kaaya? Eh, bamuyita Kaaya. Eh, mumanyi. Omumanyi ngaani? Neighbour wange. Neighbour wo? Ate omukyala gwe bayita Robina, omumanyi? Naye mumanyi. Robina ye amuyita atya? Yali mukyala we, naye n'anoba. Yali mukyala we? N'anoba. N'anoba. Kakati Kaya, kituufu gwamuyambayambako ku mirimu? Eh, muyambako, naye just kumufumbirako, kumwolezaako, ne wemba nfumbye emmere ewange muwa, bw'abaawo nga muwa emmere. Kati akusasula oba okola bya bwereere? Bya bwereere, kubanga mukyala we abadde mukwano gwange, kitegeeza naye aba mukwano gwange. Ee. Hey. Tewali kirala kisukka kumufumbira? Tewali. Tewali. Kakati twogeddeko ne mukyala Kaaya Robina ng'ekintu ky'okola tekimusanyusizza. Ate nga lwaki tekimusanyusa nga yamulekawo? Anti ekyokuba ng'ofumbira bbaawe yamulekawo si nti yanobamuko era agenda kukomawo. Tekyo yakyogera nti akomawo, ate nze mufumbira bufumbizi na kumwoleza, tewali nnyo kyamaanyi. Kaakati anti ekyo kyennyini kyatayagala, kyayagala okomye. Anti kati akomewo, mukazi anoba kuguna omulembe. Ii, anoba, gwe oli mufumbo? Siri mufumbo. Okay, kakati gwe singa onoba n'ogenda bbaawo n'owulira nti waliwo omukyala amulabirira. Anti ensonga lwaki siri mufumbo, kati kandabirire abaabo abanoba. Wangi? Ensonga lwaki siri mufumbo, kandabirire abaabo abanoba. Maama Flora, Florence. Wangi? Gyebaleko nnyabo. Kale naawe gyebale. Kaakati ensonga ogitegedde. Ensonga ngitegedde naye kankubuuze. Essimu yange wadde togirinaako okutuusa bitwala ku leediyo? Kati ate nkugambye nze nagambye nabadde nakidde dda. Nga nkimukuba gwe nkumanyi. Kati kankubuuze. Mwami Kadima akola kya Ku leediyo kifunyeemu ki? Kubanga omusajja ye mufumbira ne mwolesa. Nkwegayiridde komya ekintu ekyo. Nze nagenda kena nanoba mutakitegeeza nti dda ku musajja nga omufumbira emmere. Manyi biki by'omuliisa? Bw'onadda nga nkikomya. Ng'okikomya otya? Nakikomya nga sinnadda. Kati bw'omuwa ebintu nze n'onkola by'onkola nesijja. Ate agirya wengi. Kale wulira omukazi ono bw'anjooga bwe yeeyogeza yeeyogeza. Ani gw'owogganina mukazi gwe lwaki onjooga okutuuka awo? Kati ate okola ntya? Toliiwo. Bwe mbasiro ne nkugamba nti tandika okufumbira omusajja wange emmere. Wali mukwano gwange nga naye mukwano gwange ekyo okimanya nkwase. Wulira omukazi ono bw'ayagala okummanyiira. Nze njagala nsooke mmale wiiki endala 2 nsooke nkomewo naye nze kyenjagala kya butaddamu kukola. Oba obadde okikola ng'ofumba nkwegayiridde kikomye. Bireke eyo engoye zonna nja zisanga nja zooza. Ebintu emmere tomuwa muleke. Ekizibu ky'ofunye mwana muwala kankikugamba oba nnyabo nti oyinza n'okudda era n'asigala ng'akyali ayo kubanga byenfumba abiwoomerwa. Kale wulira kano akakazi akayimpa wange omukonda gw'ebbineka bwe kammanyiira. Ate gw'omanyira akakazi gwe. Ate wabula nkubulire mukyala we nzijjaawo mpozi senguka. Mbadde ndi wa wiiki 2 naye enkya ku makya nkeera bukeezi. Yebo ogambye otya? Gw'osuubira kunkola ki? Mukyala nkubuulire weetegeke. Ku bibiri oba osenguka nga sinnatuuka okuba enkya nzija nze saagala kummanya. Saagala kumpoganya nze kuba ndi mulwadde ndeka. Bannange ani Robina engeri gy'oli omulwadde saagala okaalamuke kuyomba. Obeera gwe gw'omanyi kyomanyi kyendiko. Nkitegeera bambi naye saagala oyombe. Ani Flo kwegayiridde nkusaba ekintu kimu sooka ove ku mwami wa munno omwesonyiwe. Simuliiko naye omanyi kyekitegeeza omukola abakyala oluusi tunabamu nga twagala abasajja bajje batwegayirire. Kati omusajja n'addala ky'okunneegayirira nga amuwa emmere gy'alya n'okumwoleza engoye. Kati lekerawo okumuwa emmere anti. Anti era yazindekedde kati nkola ntya nga ssente yazirese asula enjala. Nze. Bannaye Robina sandyagadde omumalireko budde. Kuba sikyasana bulungi nze mulwadde. Nkitegeera sandyagadde omumalireko budde. Nange nze nali mpaze ebintu birala. Kati kali mu kumufumbira mmere. Nkitegeera. Nali awa kuba singa nali namuzaalamu omwana ogamba kale. Tolina na mwana? Yes, mbadde mpulaninga bupulaninzi. Anti ayinza okuba amufumbira bufumbizi kale gwe ky'oba okola komawo ewuwo. Kale katuwulire kubawuliza bagamba kitulabe mukwano. Mpuliza wa Chris kikyateesa alina kyayogera ku mutambizi w'olunaku olwaleero ate male nkite. Aha, abali mu nsobi beekungubaza bannaye naye mukyala munnaye kasita otegedde munnange oli alabika muntu we naye naawe nnyabo ayamba afumba va ku musajja wa munno muveeko nsigadde nzima Makulisi afumba ekigere mubiriza umeme bbombo. Obadde owuliriza program kigenze kitya mukwano ebula eddakiika emu bwetyo okwera essaawa 2 njagala nkuwummuzamu katono nkomawo n'ekibimba.